day. The stakeholders in mobilization: number one, the staff of the Electoral Commission, who have today also championed and also mobilized us here. Number two, political parties, as we have the different multi-parties within this country. Number three, media, youth and women groups, security agencies, and then the civil societies. How effective were they? One, Electoral Commission provided timely voter education. People were able to go and verify information again and again, and the same staff were also sent back to our local places where we come from. Two political parties encouraged supporters to go and vote. There was proper mobilization. Citing NRM where I subscribed to, there was grassroots mobilization. That means the voters know what to do. Three, civil societies were encouraged to have peaceful participation in elections. For media, also effectively participated in large numbers. Lastly, here, there was security, provided being one of the core things the government of this country is ensuring that it's in place for. It's okay. Question number 3 was, to what extent are women, youth, persons with disabilities, political parties, civil society, and the media able to participate meaningfully? For us to say meaningful participation means being able to vote, register, influence decisions, and ensure that there is safe release of results. Then, at least the most urgent would be strengthening the electoral rules. Let the law on Kumaskaya, since the other one was found guilty, and in this we can at least minimize or even stop. Which one would be the easiest to implement? We said that very one, because for us, we still have the laws in place. We only need to emphasize and enforce those into practice. Which one would be the most public trust? Which one would most improve public trust? We say if we strengthen the overuse, the use of digital machines, the DVR, would increase public trust. I remember Group 10 discussed it. Group 10 discussed it very well. These machines, people had already gained a lot of hope through them, that at least we shall reduce fraud in this. But their main problem was they didn't work, internet was not there, and other issues. So if we could improve and make internet fraud, I think we can have public trust on that. I remain for 7 days, then taken to court. But up to now, my things, even the car that I was driving, which was plated, got plates more than 10 of them, even tires. It is still at police. So I pray that election violence, security must not be limit in case we are doing elections. Because the moment you are there, if you are not supporting the party, the government, or you have your different opinion, they treat you as a rebel. Thank you. So the first appeal we are making is the people of Uganda, all the residents who are willing to become members of the village councils and are going to elect members of the village executive committee, which is the governorship committee, on the 28th, 23rd, first of all, 23rd to begin with for women, then 28th for LC1. If you are willing, if you want your village to have a proper governance in place, please say no to violence. And anyone who tries to sow confusion or tries to cause violence, hand him or her to the Uganda police force so that that person is dealt with in accordance with the law. Secondly, the other engagement, as I was said, is to engage Uganda police force. We want to work out the modalities of ensuring law and order, peace and stability remain prevail in any given area. We want you, the people, to assist us and point out that in this particular area, something is likely to happen, so that attention and focus is put on that area
by the security services in ensuring that there is no chaos and there is no disruption or violence in those areas. But I want to watch, but given the enthusiasm the people have shown by what we have seen during this registration exercise, it means the people of Uganda want elections for these LC1, LC2 to take place as quickly as yesterday. And therefore we are telling them, fine, you want these elections? Yes. You want your village committees? Yes. Can you please ensure there is peace and stability in your area, in your village? Let there be no disruption or chaos. And anyone who tries to bring chaos or disruption at the polling station, let him or her be handed over to the police. You should not deal with her. Don't take the law in your own hands and deal with this offender or suspect. No, hand him over to the law enforcement agencies. So, and we want to thank the media. The media has been very, very instrumental in spreading this message. When you conduct this kind of interview, when you attend press conferences, and so on, you have been very instrumental. I want to thank the media. You are very instrumental in spreading the gospel or the message of peace, the message of good conduct, the message of civility, and the message of abiding by. Banyabo abatulaba tuli wano Mbale Resort Hotel wazze mu lukungana tuyise post election evaluation stakeholders committee nga tulina abakulembeze okuva mu districts 17 za Mbale region yaffe nga akakiiko k'ebyokulonda. Ekyokusooka akalulu kano aka LC1 LC2 n'akalulu k'obukiiko bw'abakyala tetukwenda kukozesa obuuma buli bwakalimagezi oba obwekinkumu oba n'ekifaananyi ekyekiyenyi. Nedda tugenda kukozesa ate tugenda kukozesa okweyambisa register eya bonna gyetwakozesa twakama register ye twakawandiika kati twagiwandiise nga twatandika ennaku 6 bbalaza wiiki ewedde ne tukomekereza nga ennaku 10 olwokutaano wiiki ewedde. Register ey'abatuuze buli kyalo, abatuuze buli kyalo abeesaliddewo twagala kubeera mu kakiiko kaffe ak'ekyalo. Kati abo bonna bawandiikiddwa mu register abeesaliddewo bagala kubeera kakiiko k'ekyalo oba village council be bagenda okulonda ani anaabeera chairperson waabwe ng'ennaku 28. Ekyokubiri, abo abeewandisiza be bagenda abaagala kwesimbawo ekyalo oba bakandidate bateekwa okubeera nga beewandisiza mu regisita eyo. Ekyokusatu, abantu abo be banaatuulanga mu nkungaana ez'ekyalo oba z'ekitundu ky'ewaabwe nga chairperson ng'ayisa olukungaana oba miitingi bateese ku nsonga zikwata ku kyalo kyewaabwe. Kyoba twakubiriza abantu tubagamba nti mwewandiise mwenna, kubanga bw'oteewandisiza abeewandisiza basalawo bagala kubeera mu kakiiko k'ekyalo be banaatuulanga ne bateesa ku nsonga ezibakwatako ng'ekyalo basalewo nawe kikukakwatako akakiiko kikasazeewo naawe atali mu lukiiko kikukwatako. N'ekyo tugamba nti akalulu kano okubeera k'amazima, okubeera ka bwenkanya ate okubeera k'emirembe, buli muntu yenna alinako akakwata mu kyalo kyewammwe. Bw'onooyisa mu ngeri entuufu obeegoberera amateeka kajja kubeera kalungi nnyo kubanga kakusimba busimbe nyiriri kandi etayimirira n'atunula eri mwene mumusimbe mabega oba kifaananyi ki oba simbo ya kibiina bw'abanga akutebendera ekibiina ky'obufuzi. Akalulu kano okulaba nti k'emirembe oba k'amazima mmwe ab'ekyalo, kubanga tugenda kubeerayo na presiding officer, tubeereyo na polling constable, tubeereyo na polling assistant, abantu 3 ku okulonda kw'ekyalo omuli abantu nga 100. Ate abantu abo bonna bateekwa okubeera awo ku ssaawa eyo yennyini ey'okulonda. Tekalinga akali akalulu k'ekyama omuntu asobola okujja essaawa 3 n'alonda n'agenda, olwa najja ssaawa 3 n'alonda n'addayo. Naye ku mulundi guno okusinziira engeri akalulu kano kagenda okukolebwamu, omulonzi yenna okukubala oteeka kuba mu layini ku ssaawa eyo yennyini. Era bw'otunula puroguramu yaffe twagamba nti kuva ssaawa emu paka ssaawa 4
abantu batandika okwekunganya ku kifo kironderwamu mu kyalo. Mu ssaawa ezo presiding officer nga kati basunsulamu ani asaanidde okulonda wano nga balina regisita. Kati mwami Musoke bw'oba nga tiwandisiza onogenda ku kifo kironderwamu olunaku olwo bagenda kebala regisita bagambe nti toliimu mu regisita tojja kulonda. Byabakama bwannajja nga yeewandisiza nga bamaze okukakasa nti wali bagenda mugamba kati mu regisita oli ojja kulonda lindako. Kuva ssaawa emu paka ssaawa nnya essaawa ez'essatu mu kutereeza kwaffe ziba zimala. Abantu baba bavuddeyo, abantu b'ekyalo bagenda kwenyigira ku mulondo oba kakasa. Kakati essaawa 5 essaawa 4 ku 5 okuva ku ssaawa 4 ku 5 ekituyita vote education, presiding officer ajja kubanyonyola abantu biki ebigenda okukolebwa polling station eyo, biki buli mulonzi byasuubirwa okukola, naffe abakandidate kiki kyemugenda okukola. Kakati tugamba nti essaawa emu eba emala okutegeeza abantu kiki kigenda okukola. Ku ssaawa 5 zennyini mu byalo byonna ebya Uganda 7,214 abantu babagambe nti kakati abakandidate muli luddawa musimbe layini, weyimirira wano nawe yimirira wali. Abalonzi kati buli muntu agende mabega wa candidate wayagala ku ssaawa 5. Lwekyo nabadde babagamba nti abantu bayinza okulonda engeri bwataliiwo buuma, abantu bayinza okulonda mu bifo byanjawulo, n'alonda wano n'alonda nedda, tibigenda kubeerawo. Essaawa 5 zennyini mu byalo byonna bya Uganda abantu we basimba ennyiriri nga basimba emabega ba candidates baabwe, obulumaliriza nga babala abantu mu layini. Naye mu byonna okulaba nti akalulu kamalizibwa bulungi, tugenda kweyisa tugenda kugoberera amateeka oba tugenda kuleetawo akacyankalo. Ekyokubiri ku mulundi guno kwawukana na kali akalulu kawedde. Bwe mumala kulonda temuddayo waka, mubeerewo awo musigalewo, temuddayo nti chairperson omulonde bw'amala okulangirira nti Bungi ye chairperson ekyalo kino, kati alina kulonda abantu 6 abanaatuula naye ku kabineti y'ekyalo. Alina kulonda vice chairperson. Kati omulimu gwamu abantu b'ekyalo mulina okukakasa nti ddala mwami Okello chairperson walonze okubeera vice we mutuufu, tukkiriza oba temukkiriza, ng'abantu bawanika omukono bagamba tumukkiriza. Mulina obuyinza omugaana ng'awo yo tusobola kumukkiriza oyo kubeera vice waffe. Alina kulonda secretary wa finance owa byensimbi, alina kulonda omuwandiisi wennyini general secretary, alina kulonda secretary wa defense wa for security n'abalala, ebifo 6. Kakati tugambye nti akakiiko k'ekyalo kubeerako bakulembeze bameka? Bali 11 nga beekulembera chairperson. Olunaku 28 ekifo kimu kye tugenda okulonda chairperson w'ekyalo. Bano abalala yabalonda mumwe abaliwo. Amateeka gagamba nti abagenda kubeera ku komiti na chairperson bagenda okulonda abantu ne babakakasa bateeka okubeera osigamba nti mwami byabakama nyandyetaaze abeere vice wange naye taliiwo. Nedda, amateeka gagambye nti abo baliwo walina okulonda ani abanagenda kubeera ku kakiiko. Kakati abantu bale abalala abana abakulembeze ba special interest groups bakuliko abaliko bulemu, abavubuka, abakyala n'abakadde. Jjukira nti akulembera abakyala ku kyalo tugenda mulonda nnaku ki 27. Kakati 28 yayingira buyingizi nga memba wa kakiiko k'ekyalo nga akulembera abakyala. Then wabavubuka oyo twamulonda juzi, mujjukira twalina okulonda ku byalo kw'abakulembeze b'obukiiko bw'abavubuka, obukiiko bw'abantu abakadde, obukiiko bw'abaliko obulemu, abo bonna we bali. Kati olunaku olwo kulonda tebagenda kulondebwa, bajja bugi automatically butereevu ne babeera ba members b'akakiiko k'ekyalo. Kati oluvannyuma bwe kinaggwa ekiddako okuteekako enteekateeka y'okulonda kaakakiiko aka LC2
kyuva tugamba nti mwe ab'ekyalo omuntu ataataganya okulonda mu kitundu ky'ewamu tetujja kuyimiriza, tujja kusazaamu kulonda omumuluka ogwo. Ebyalo birala mumuluka bijja genda mu maaso bironde mwe nga mukyesootinga abasaze okuleeta emivuyo ku kitundu ky'ewamu. Tubuulidde ku byalo ebyewandiisa nga tebigenda mu register. Okay, kakati bwe tugize wano Embaale waliwo ba staff bange abamu ba district election administrators oba oluusi bayita aba returning officers abantegeezezza nti waliwo district zimu nga Namisindwa waliwo ebyalo ffe bitutamanyi mu data yaffe tebiriiyo so nga ate district ye bimanyi ate baba wana sitampu ibaddeyo nga bikola. Kakati bwe tugamba nti ffe ng'akakiiko k'ebyokulonda okuteekawo program kulonda mu kyalo tusooka tufuna okukakasibwa okutegeezebwa ministry ya local government oba gavumenti z'ebitundu yetuweereza lisiti ey'ebyalo ebiri mu ggombolola y'Egindi mu disitulikiti y'Egindi. Kakati ku lisiti gye batuwadde nga Namusindwa ebyalo bye tumanyi tebyenkanankana n'obungi bw'ebyalo disitulikiti ye bye bamanyi. Kakati tubanyonyodde era ne ku radio ngenda kiddamu nti ffe okulonda kuno tugenda okuteeka mu byalo ebimanyiddwa bya local government byakakasa mu nkola. Wabaawo ekyalo kyonna nga kipya oba ekitundu kipya ekitondebwako bwa created mu kitundu, district council erina okutegeeza Ministry of Local Government. Ministry of Local Government bw'abakkiriza ekiteeso kya district council ng'afulumya ekituyita statutory instrument, ekyo kiragiro kiri mu mateeka nti statutory instrument etegeeza nti Ministry of Local Government ekkiriza nti kati mu kitundu kino waliwo ebitundu bwe bitibwe naye kirabika local government tekkirizanga tekakasanga ebyalo ebyo. N'ekyo tugamba ekyalo kitakakasiddwa Ministry of Local Government tetugenda kubeera n'okulonda kwa bassentebe tebagenda kubeerayo. N'ekyo twabagambye era baofisa bange bangambye bamaze okutegeeza abantu ebitundu ebyo nebanga kati mumanye kimunakolaye mwewandisize mu byalo ebiriwo kati ebibaliraanye bitumanyi mu mateeka nebyo nebyammwe ebitutamanyi teri kulonda okugenda kubeera. Sekamasina bana nga bali na tubu Geoffrey Wafuhuru seniye chairperson wero C5 district ye Bududa hwamaho bane mbali mu rubusano runo rurerweho ni shitongore she electoral commission iye Kampala ezokuranga huri National Electoral Commission headquarters ngashirangire barangirisi betsingeri cyositsana murimo RC5 murimo ba RDC badiso ba DPC ni babandi bacyapasons ba NR muni babandi ngahutsa hurora mu byebira byenonde yebira bakirangire ba post election evaluation inonde yekyenderiena binanu byesi hwamisamo biraini bibi ishandle mbere hori success stories ni challenges tsesi ho ambirisa kananga hwamarire hubira munonda nga bitwera ho bindu byesi ubonemo byesi barerere across munonda hubone hori inonda yekyenda burayi musambo tsitsindi yata hukenda burayi ta hurumira huri electoral commission ihoromo injuha yuha mumamba kanisa yenonda inonda huri hulonde huhwama as huhwama huwero C1 hutandihira huwero C1 hutse huwero C2 hutse huwero C3 hutse huwero C5 parliament ni president leho bashibeza zakireshire hunyoera hungaki kwehasa arifo huri hubaza huri tawe sherero hechibe in a reverse order from down to from bottom to bottom up approach ne ari nga hwabere mu bandu bakari buri bandu baba ni opinion yawe kare fefe nga babandu be mu masaba ni Eastern region nga hobere mu rubusano runo district tsinga rifana tsibere soranga asatu ni hutuma muso ni nashiryo hwebazirisa huri chikirire bandu baharonda na bitanga horire huronda hwero C5
5 ni councillors ni LC3 babantu bashibasirisira munonda yeka mapesa nabi kubanga shiba shiriyo nga president atsa kulonda ushabuliro ori president niye ari ni kamapesa kamakali wakaba kamapesa ke hahuero C3 katsa huero C2 katsa huero C1 paka humulyango huo mundu aruru homa mbasi ba parliament ni president babantu bafunire lipesa likali aruru khotsakhora huero C5 chamani ni councillors ni LC3 babantu barobera tsingo nga bebasirisa barita babakhurerere lipesa nuwe nafe khutsie bata khumanya bari habeve bana fesi khuli ukana abeho baho lipesa ne mayesi khwamisa ta ive lipesa lifiti lekho banifune enyere bona for example mbereshe khubonera endi bona aringa member of parliament afuna khusingitsa 8 million inga kataru ni hunine kumusobya khungaji nebife bona chamani werisi bivuna silingi million ndwara ni shisinza million ndwara ni shisinza nga waramira rusikho kho bafuka mahumi kabiri mu mwezi bafurisa bufit be million ndwara ni shisinza yawe utsokhe function ye introduction watsokho khusikha watsokho dawari ni babantu ngefe babetsa khu office lo bakhara office buru nakho babetsa buyete ni babetsa ingo member of parliament ari ho bura yeho basani ni yamenyo khe Kampala wamana kheyo tsiwiki tsitaru nuwo wetsa lutwera weekend ndwera babantu bamutsame yongefe feta so mubi basa byefe mutwera mu reforms ubasa khuri inonda khali tandihile yasi no bantu batsa khulonda barangirisi bawe bari recorders nga batsa khulonda nga sibe basirisira muri pesa tawe kiro bana percent fitnako iye ya khulonda 50% ngariera matsingo reason ililo khuba kama pesa sikaba otawe uri shoba ngone commercialization of politics khuri khali ishenderire pesa zana singa pesa khuba khoni lipesa li fit abakho ngaba baza ne president gezi baba abantu banaroro mu mundu mulayi bamulonde kubanga kama pesa kana kira bari barangirisi barayi simaizo shirumu na akhetsa ovyo buzanga ari nimbi akura babana esho shitwera sho habiri aho basira khuri munonda yende yino nga bali khutsa khulonda ari ba LC 1 zihuri LC 1 zi basani ni bakirema bemire ne khukana khuri inonda khali ibere indayi bantu batakhororera byeliwo muleta chamani we LC 1 naye ari umundu mu mabosi mulonde bacha person zibe bisinza balayi babanyana ho barangirira umuntu nyara ko kuwandihira baruwa waho wari recommendation ihwira ku police namwe ihwira mu koti ko kumirira omunde mbamo shinu shikali nabite mbaho kumushara ta engeve fa munzi basebere yana ko kubaziriza khuri ne waonga inonde nyene litsa ba iye babandu be yasi hali government ibaloliremo ibaho ko khashare ko bayero C1 khashare dokho iwo ko bayero C2 iwo ko bayero C3 councillors betsi parish councillors ba 5 ni nafe bayero C5 ambasi ba parliament ni babene babe khaliro ene kha ashara hawe nibo bakho khaliro efe sabene mbene khana be bahololire mo bana bari ne ba efe bari nyumeyi ni nabo ko bayete ko bangone ko khashara omanya luchendo sikhuchenda ni nabo khuchenda lungaye ngo achende no shari ko ni ha pesa ne woli musawusi ungahamba mu bantu ta arutse khusikha ne yakho pe million iwe ni kimutaro kibiru nyarama ari bantu be basa baruru musanu umurumano atenga songa musayimba motawe so khubasirisa khuri namba ngeyo electoral commission ingonamo minister of finance yusemo government generally minister of local government ingonamo ashara kheba bantu barangirira babantu nuwakira burambi bukhubere bulayi bungaye inafe khurangirira babantu khu addressinga issues tsibamba ebyo nibyo bitwera kubindu byesi khuloliremo mu rubusano runo nenga khwasimile electoral commission khu conductinga meeting yino lwekhuba abe batsa kamota sherero khwabaye reviews tsefe kusubira khuri batse batsulelemo nuwa khuchende bula khurobola babandu befe sibashili khufuna lisoma lili mmala tesi khulanga khuri civic education ta voter education imalata ukana babandu basomesiwe babalekele bufunanyisibwa bw'omundu khulonda niboshi so ngo wamanyire khutsa khulonda omundu nza khulonda omurangirisi kimyakha kirano abe akhata khukhuwa lipesa tunamanyori naronda natubu lwekhuba ananyala khuba omurangirisi wose inamutseyo andimirire shizibu anjete shizibu anganishirire shizibu nuwo wakirengetwe ne arusinga onyala watsa ni lipesa shonyene lwekhuba babandu khukana electoral commission niye ili charge ni responsibility ya khusomesa babandu
bali ni budget iye sensitization, baba ni budget iye mobilization. Balole babanu khwamaho mu village, mu parish, mu gombororo, mu constituencies, basomese babanu ng'enonda eshili khwola ta. Wakilanga omuntu atsa khulonda amanya ali khulonda ili right yewe, ili bufunanyizibwa bwewe khukhala okhutsa khulonda omuntu isakana wata khulolelela ali tani nawo yali na shina tawe. Shesho shesi khubasa khuri kunima kwa electoral commission nga abenonda etsa khutsa aburangisi naffe khuvukilisa khuri khali banyoyele balekela babandu niwo wakila enonda iba free and fair. Basa bebududa betsi constituency tsitaru, iconstituency ye Buchigayi, ye Akari, ni ye Manji ye limo baduda ni bashika, ni belutsekhe base belowa Greater Bubita ni Greater Burucheke mwesi tsananga khwekatile nga nakhuba sima lwe khalulu nga nakhuba apilisa nga mutsa khulonda bayelo C1 ni bayelo ni bakelema bebisinza mulonde bulayi mukhapana ta mukharemana tsipanga ta mulonde burangilisi babandu besi musikamakho bulayi banyala babalabilira bona ari okhukana tsibaluwa khukhwamakho babana bali khutsa mu universities munakha wakhawandikhila recommendation letter akha wakhukholela ibaluwa ikhwila mukoti ukhumilila omundu, akha wakhuwa ibaluwa ikhwila khupolisi ukhumilila omundu, akha wakhuwa ibaluwa nga waranganiwe nga bakhuranganile ikhwila khupolisi. So mulonda babandu bachesi mubisinza lero bandu balimo bachesi mumusomilekho ni bakhasomilekho, unyala waba ni secretary wose makhabanga chamani wakhamanya khusoma nabi ta nenga anyala khurambisa general secretary wamwandishila ibaluwa. So mulonde lwe lidembe lwe bulayi bwe district yefe wakilanga mwanzikatilekho mwaba babalondile ne mwabirire mukate khusese nase nikate khubambasi ba parliament khukate khu president ubarambile kimyakha kirano mutse issues nyingi zetuleizinze mwansonga NUP nze nsubira akaluke twavuddemu kwaba ababadde abali ba victim. Ensonga ezo zonna tuzireizinze okuzitusa ekyayo maanyi wa EC naye aziwulidde era ensubira ebisinga obungi tubiwandiise bagenzi nabyo balabe. Ng'ensonga enkulu nti akalulu ennaku zino mu Uganda kali so much monitorized nti abantu bakozesa sente nyingi mu kalulu ako, mulimo security engagement mwaso ku bantu nga ba opposition nabo balinafu abamu ababeera abakulembeze mu offices zaawagulu nga baminisita n'abalala ababeera n'enganda zaabwe okutiisatiisa abooluda ababavuganya n'abantu baabwe. Mubeeramu abantu okugulirira n'okukozesa abantu baffe abatalina mirimu mwaso ne babanywesa omwenge ne babakozesa ebintu ebikyamu. So ezo zonna ensonga zibadde raised. Olabye nti singa bazitereeza mu kalulu akaddako 2031 twandiba n'akalulu ako, naye obuzibu wetu nti ebintu ebisinga obungi tubyogera ate ne tubireka ku mpapula. Era ensubira isi naye mwakasi okweno badde enoonya ebirowoozo okuva mu bantu mwasonga bwe twava mu kalulu, era kwestioni zonna badde abantu ezo zebabuuza era zonna bazitubuuziza ne tubawa answers n'ezimu zibatamanyi era kati bagenda kuyigirako. Era singa bateeka mu nkola bino tubawadde nsubira akalulu Uganda kandi badde nga kakwali kateera. Naye obuzibu bwe tukyalina nti kirungi ba security babaddemu batera kutiisatiisa n'okuteeka embeera eri n'endala, naye ebiseera ebimu nsubira batera babeerawo bwe batyo ne bakkiriza ne bawuliriza, naye ate bwe tudda ku ground bakola biki birala. So n'akalulu kati tugenda mu ka LC1 nako tukakoonyeeko kuba nzijukira nga NUP tugenda mu kalulu ako naye tetulina ssente kuba ssente zisakoze okukola emirimu gy'epate gavumenti ekyaziremedde tenaba kuzituuka. Of recent baganda baffe ba NRM balangiridde tebalina billioni 5 bagenda kusaasaanya mu kalulu ka LC1. So kati billioni 5 zigenda kufeesinga n'omuntu atalinawo 10,000. So kati awo wali ate embaga. Era in fact regarding the raising point yeri isi naye esisobodde okuweebwa omukisa okuba nga nkola kigiraizinga naye batuwadde platforms za njawulo ngenda kuraizinga ensonga eyo paka ekole ki etuuke nti tosobola kulwana n'omuntu alinawo ng'ago tokola ki nga tolina. So byebimu ebyo byendaba nti bitonotono n'ebingi ebibaddemu n'abantu baffe basuubira egwero eyo nti nga bwe twalonda abantu ye ayagala omwerewo wamanyi nti nibwakulonda tolina kyogenda akola ki okumezi. Naye ebyo byonna tumugambye olaba nga bakongeramu amaanyi mu kitongole ekyo bakikozesa ennyo okutereezaamu ebyokulonda mu
eggwanga n'okujjawo bino tabanguko obwandibadde nga bubeera mu kulonda ly'ebirabo wakati mwateekawo amateeka nga gakola polisensi bakusange okugulira abalonzi ne bakukansolingamu kandidate yayo then kiminizi nti election eziddako omuntu agenda kiddamu nti bakusanga olukukola ovuyo mu kulonda mwaso olukukozesa office obinga ba security ne bakwata ne bakusiba oba ne bakujjako omuli kireeta omuntu okukola omulimu ng'akola ki so zezimu nsonga ati zalina omukuzi alina okuteeka mu nkola mu kutereeza ekitongole ekyo n'okutereeza ebyokulonda mu ggwanga mu ebyo ndabye ebintu ebikulu byatwandibadde nga tukola kitutunuulira mu kaluke tugendamu ka LC wano kano bintu bingi byolina okuba okukola nga bwe nsoose okugamba wali ensobi ezabadde mu general election ya president ne local government ezisigadde tinakano ketugendamu naye kyemanyi nti obudde tebuli okuba kati abano abakola ebikolobero n'abanoona okulonda almost kati bali ku ground batandika okukola ki ng'okulabirako nti twabadde mu kusengeka tiketi zaffe nga n'abamu bwe twasuubire nti abaana baffe aba bamemba baffe abamu nebifo ebimu bali kujja independent naye ekyo kireetewe nti bano bateekawo embeera nti nibwoba oli wa independent nibwoba nti oli wa NUP oba wa FDC bwabe nga bagadde wawa NRM bakola ki no bamuyisaawo so naye kati kiri kuno banaye abatuuze badike bakubize nti kituseemu nti era akalulu ka layini ate kakukyala wali baadi babba bokisi ne baduka nazo ne babba DRFM ne baduka nazo naye kati amugenda kuva ku seeru nga mumanyi nti ani akoze eki awanguudde so tukateekeko ennyo eriiso ate tukajumbire mwaso abantu baffe nga ba NUP tuwadde fulaga banaye mubwagire ennyo maybe ekifo kye tutalimu naye awaliwo omuntu afuire mukole kimubwagire so waliyo nekyombuuziza nogamba mulinawo bakandidate mulinawo bakandidate njagala kutegeeza muganda wange nti bakandidate across Bugisu region gyentwala nakayindoozi nga kaabawera era ali eyo baada atamanyi nti puroguramu etambula bwete era nze mwenyini baada agikulembedde era nakalije esalinga bakandidate abano wano mutawuni musite yokka sofa nakayindoozi nga bakandidate abataka wansi wa 10 then Manafa Duda na Misindwa Bulambuli era registrars ne ba chairperson ne bali kukola omulimu ki so by the end of 20th nja kuleta report ejjudde kwa figure yonna across ki sub-region naye nsuubira bona betusinze okuwala flaga zaabwe basuubiramu bwanguzi bwereere so temubeera mugambe tine bakandidate